No, just kunyirira mukwete just magezi. Okay. Nga unayambala nocho samurugoye kitegera negera yoyo era kalifa wa mwe. Nanyine nyimba nanyine ngato bichi just. Okay. Just kugira mbo jizini. Abana batandise okubanti nno ensonga bajikwasaganya. Spicy Diana omulabye abana bobuwala bazise mu industry kubamenyawo mu bakalifa ganaga ataba ina hit. Ensonga eyo kitegedde oba tokitegedde. Njitegedde wabula nze chefe fede tu bino sibya kijabula tubasanyukirako njitegera it's their time ba watch plan nze sichagwira bugwezi and I think Spice Diana aludeo in mu industry okokola kino abadde akisanidde so twaba twali wombera yo naje tuinza kuulira anti artist lataba wala ataba wala ichocho na it's the industry bonaba artists. So buli omwa inengeri ya zimba kubanga industry neringa nyumba buli omwa inetafali lyakola chi lyataddeko. Okay. So munafu wabanga inacha tuseko tuina kubera obeze happy for her no kumanya nti abalala we batabadde ya baddeo. Okay. if the boys can't do it, let the girls do it. Maybe the next year the boys will do it better. So watch it. Gashumba kajitu mfego uchi. Tewali chenyo chenfa naye. Alimu public eye. Okay. So tu commentinga kubiche wabibadeo. Just so commentinga nempa opinion yangi. Okay. Yola watu wajua. Nebi malakati netata ya utambibu afuru mbiengero mwana. Mpisa jai samu tatawe njini. Sinu unji. So nafe tuwali tumuogera kubogezi nti umunangi. Hey, choose amu. Hey, nenga tewali wanyombele liyao. Oyagala choose muwa. Nga Sheila Gashumba. Umwana uubu wala. Edali mu. Mula iti na imu. Just itera vila family. Uchitegira. Okay. Tazolea culture ye. Tazolea Uganda. Tazolea bantube. Because at the end of the day, be bantube. Hey, she will never get another father. She will never get another home like Uganda. Uganda is her home. She has only that father. So I'm well respected. Aleme kumulumya nnyo. Kiruma nnyo ng'omusajja nga Gashumba. Abere eno n'abuulirira abantu okubeera obulungi. N'avaayo omwana we n'amuswaza. Kati kiba kitigamba kati olaba obuulirira ffe ate ng'omwana waakulemye. Okitegeera. Mwana ye batatu ku bubina obulinga obugaati. Abantu abasinga omusango bakutera ku Frank Gashumba yatabulira mwana we mulungi. No, yamubuulirira naye omwana mu kumubuulirira ate omwana n'ayasukkawo n'akola enafuna ekyejo. Mwe mwana bwemulaga nnyo nti omwagala tomukubako tomugambako kati agenze n'agamba yatuuka n'okugoba somu poliisi n'ava ku mulimu jasi olw'okuba muwala wakoze ensobi. Awo omuzadde yenna woyina oviirayo ku time n'omanya nti omwana we akoze ensobi mulage nti okoze ensobi. Niyo mwana we yakoze ensobi akyakadde mu COVID ate ogenze okozeseza amaanyi g'olina n'emikwano n'ogobesa omupoliisi. Ekintu ekyo mutuufu kya nnaku nnyo. Ya, kya nnaku. Bino Sheila Gashumba byateeka omubiri ebweru nga gwe aganaga bikolera tebikolera. Okuteeka omubiri gwe wabweru kiri eri ye. You're right here, kuba mubiri gugwe. Kitegeera. Nekuteekayo in the right time and the right moment. Ate okola ekintu ekikusanyusa ng'osanyusa n'abalala. Nze ndi musajja nsobola okwagala olaba. Kubanga ffe abasajja tulaba ne pon. N'olaba ponograph ku mukazi ow'ebweru gw'otakola ki gw'otamanyi. Katolo Gashumba nga andazeeko. Era ndaba ne mbiraba we byakola ne ngamba Nevi sobola biego wemba neku. Mwego majas. Ah. Mwego ba. Nagamba abo ba commando. Nagamba abo ba commando. Siria. Siria ba commando. Okati owulira entalo nga yezalwana ngo muwala omuto. Togenda okulaba nga emyaka gye mito nnyo. N'entalo z'abasajja zaalwanye za mukazi wa myaka ana. No plus so. Kati abo ba commando bannange nga we nagamba nti kati ffe abayimbi oba bali mu entertainment. Ekiba kirungi kwagala muntu ali mu entertainment. Kubanga bamwogerako ebintu bingi nnyo. Ojja lumu, ojja bbenyeka omutima. Kiba kirungi nze ali mu limelight n'enfuna atali mu limelight. Olaba poni. Mbadde ngezesa ogezesa gambye. Naye ng'omulaba tomulaba. Si omulaba.